essasi we lyankubira mu mmotoka wasembera we nasembayo okuwulira wansi mpaka kati mpaka ssaawa zino. Oli ne waba ankumiddeko omuliro n'agukumako ne waba alese ejjambiya n'antemako okugulu sisobola kuwulira. Tuba tuli awo nga abapoliisi bazze ne batulegerayooko ne batuwaayo n'akakadde kamu titugulire omulwadde ebyokunywa. Baŋŋamba mbu sente mbu tujja tugulamu mbu tugulemu obutunda naye obutunda ku muntu omulwadde nga wamundaba obunyootya. Omuntu yakubwa essasi ennaku z'omwezi nga 18 kakati weeks 2 zikonye za 14 days alina essasi alumizibwa mu kye baamugamba bajja ne bamugamba nti va mu mawulire kati omulwadde kati tuvuddeyo tuzze twagala kumutwala muki tobyogerako kati toyobyogerako. Mbaniriza nnyo mwebale kuba balabi balungi mwebale kutwagala. Yeze kankaka Peter watiyo mu online television. Leero nakoledde namuyenje kitundu kino kiri mu mukono. Namuyenje eno mu mukono gy'osanga omulwadde ali ku ndiri yagendako ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogwa November abagoberera ndoza mujjukira ekyaliwo. Poliisi yakuba omukazi ono essasi. Bamukuba essasi ne bamwasa omugongo. Essasi ne liremera mu nkizi oba giyite spine olujinirizi luno olw'omugongo ne bamutwala mu ddwaliro. Bakuba essasi yali atudde mu costa ng'atudde mu costa ddawaka ne likuba ekituli mu motoka ya costa ne limuyingira ne limulemeramu. Ayina obupapajjo ndowooza bulinga 15 mugongo. Obupapajjo buno bwamulemeramu mu mugongo. Ayina okujjanjabibwa atwalibwe e India kiganye. Kakati tuba tukyali awo eno yennyini enamuyenje mukono. Omu ku bakulira poliisi AIGP Assistant Inspector of Police n'akyalako mu maka gano ng'ayina obusente bwazunga nabwo. Ayina obusente bwe yagenze nabwo mu maka buno. Kyesaalabye bulungi kwe kubaleetera puroguramu eno. Ambanjulidde puroguramu eno ku TMO era mbajjukizaako nti okulanga naffe wano twabawa ebitundu 2 okubasalirako mwebale kutuwagira abatuwagidde ate tukyayagala business. Kati kuba ku namba z'essimu ezo bw'obanga waali agadde ekirango kye kya business kiyitire ku mukutu gwaffe. Birungi si birungi ekiri enamuyenje mu mukono kubanga okuva omusekazi ono lwe yakubwa essasi mu mugongo abadde ayina okuba nga ajjanjabibwa obulumi ne byonna bye yayitamu nga atwalidda mu ddwaliro ye puroguramu eno. Essasi lyamusanga wali amukuba litya omwami agamba ki famire egamba ki kati naye ekisinga obukulu ayina okugenda e India mu kaseera katono nnyo bw'atatuukayo e India ayinza okufa. Katonda akyamuwadde obulamu. Deeti y'okumutwala e India n'atera okuggwako poliisi ebuzaabuza. Poliisi yakyala n'emusuubiza nti bagenda mwongerayo ne bamukuba ne ku front page z'amawulire naddala Popular Monitor ne beewaana mbu bagenda mutwala. Bakoma kukyogera tebakiddiranga yadde okumukwatako n'okugiddayo okulaba bwali naye nga bo baakimala okukikuba mu mawulire situmanyi essente baazifulumya ne bazirya balinze omulwadde afe situmanyi. Bwe baatuukayo ne beeguza obutunda mbu bagenda kugula butunda kati omukyala nakati akyaliwo. India eweereza ebbaluwa mu Uganda ne bagamba tisinga mulwawo okutwala omukazi ono ebiddirira mwe munaamanya. Balina garanti tisinga bamutwalira mu kaseera akatuufu ajja kuddawo. Omukyala gwenjogerako ono Nammambo Justin ali lubuto. Bagenda omukuba essasi nga ali lubuto ekitundu kya wansi takyakiwulira. Saawa eno we twogerera awulirako okutandikira wano mu kifuba kudda waggulu wansi n'omwana we situmanyi ayinza n'okubanga naye yamufiira dda mu lubuto. Ye puroguramu gyendeese olwaleero kyetupiikingamu twagala tulabe ebikolwa bya poliisi bino byekoze mu kaseera kano n'okulemesa. Twagala okumanya ani alemereddwa okutwala omukyalo ono ng'ate budget yayita. Twagala n'okumanya bani abali ku lisiti y'abo abalina okuliyirirwa ebyava mu riots ezaaliwo naye nga Nammambo ye taliiko.
gwe mulaba gwe mugenda okulaba mu programu ye taliiko kati babe bagenda okuwulira baateekako baani ezo zonna nsonga nkulu mbalwisizza nnyo okutandika programu naye kangitandikirewo nga mbajjukizaako nti oli ku TMO online television yenze producer ate era nze presenter gw'owulira eno kankaka Peter. Wasuze otya nnyabo? Ngisebo wasuze otya sebo? Embeera weewulira otya? Sirina bwe neewulira. Kubanga era okuva we banzigyamu essasi siwulirangako njawulo nnungi. Embeera yeeyongera kuba bubi. Mpulira. Sebo. Twebaza Katonda akusaasidde nti okyayinamuko obulamu n'akoogera akatonotono. Ngenda kusaba otubuulire kiki ekyaliwo byatandika bitya? Olunaku olwo zaali ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogw'e11 omwaka oguwedde ogwa 2020. Nali nva ku mulimu kuba nze nkolera ku NASA. Olunaku olwo waliyo okwekalakaasa kubanga era tetwakola nenninda okwekalakaasa eri ku mulimu ne kuggwa neŋŋamba kangende ninnya emmotoka nzire ewaka nentuuka nenyirawo ku Uganda House nga ninnya emmotoka enzize ewaka emmotoka ya Costa nga tusimbula tugenda tuyita mu kkubo bulungi naye ng'olaba mu kkubo mwalimu okwekalakaasa. Kati obuzibu bwe mbufunira esseeta tutuuka esseeta ekkubo nawo nga balizibye abantu bali mu kwekalakaasa. Kati dweva w'emmotoka n'agamba kaavuge agenda apaakinge ku Kobiiro alinde abasirikale bajje bakole ekibakiriyalinga ekkubo ng'avuga emmotoka nga apaakinga ku Kobiiro. Nze ne ndowooza tuli seefu. Abasirikale twayitawo bbanga ddene ne bajja. Kati we bajja ne batandika okuba amasasi mu bbanga. Kati nze abasirikale be nalaba baali ku mukono gwa left kuba emmotoka yali epaakinze ku right. Yapaakinga ku Kobiiro yaawo? Kobiiro y'esseeta. Kati amasasi ne gatandika okuvuga. Kati being nti abasirikale baali ku sayidi y'eri eya left eŋŋamba tumanya muno bayinza okuba amasasi oba omuntu n'akasuka ejjinja neŋŋamba akanve mu ntebe ntuule neebake wansi ndebakiriyalinga ekkubo. Weebake wansi mu mmotoka? Mu mmotoka. Kati mba ndi omwo kuba nali siwalinga bulamu bwange kuba nali sisuubira nti omuntu asobola okukuba amasasi mu mmotoka. Emmotoka gy'atalabamu beekalakaasa abeekalakaasa abalaba. Mba ndi omwo mu mmotoka saamanya nti nasasi lyerinkubye. Ngenda owulira obulamu nga sikyabuwulira nawulira ng'amasannyalaze agampiseemu ne mpulira ng'emmotoka ekutte omuliro. Kati mu kaseera ako okubuuza omukyala waliwo omukyala yali ansemberedde ne mugamba mbadde ki kuba nagezaako ogamba nti kansituke nve wano wansi ntuule mu ntebe nga sikyasobola okukwatako ku magulu nga tegasobola kuva wansi. Mukyala kwe kuŋŋamba nti bankubye essasi mu mugongo. Kati essasi eryo lye bankuba mu mugongo lyakutuba spinal cord yange. Sirina kye nsobola kukola nga bwe mundaba wano. Wali abasirikale bwe walaba ku mukono gwe wabalabako baali bambadde uniform yaki? Ya poliisi, ya magye oba baali muleeya? Baali mu gundi mu uniform ya poliisi. Ya poliisi gye baali nze nalabako babiri. Ey'ebibombola bya bbulu oba ebya kaki? Eya kaki baali bayambadde kaki essebo. Kati emabega nze nali simanyi nti ate waliyo abali emabega kuba abali emabega be baakuba mu mmotoka amasasi okunkwata essebo. Kati awo omaze owulira gundi
essasi eryo ng'omukyala gw'obuuzizza kubuulidde nti essasi lye likutte ki ekyaliwo ati kati awo ow'emmotoka ne bamugamba nti mmotoka driver ne bamugamba nti omukyala ono bamukubye essasi driver kwe kugamba kwanza awo nenkubira oli we yaŋŋamba nti bankubye essasi nenga akankubira omwami wange ne mugamba bankubye essasi mu mugongo kuba namanya nalowooza nenga anyinza okufiira awo essaawa ezo okusinziira engeri gye nali mpulira obulamu engeri gye bwali bugendamu ku sipiidi kati omwami wange yabagamba bavuge bantwale banteeke ku ddwaliro emukono baliyita yennamirembe liri opposite n'essombe supermarket awo we bantwala naye bantusaawo kubanza awo nali sikyabitegeera nali ndowooza ndi unconscious nga nazirise kubanza ngenda okudda engulu ate nga bantadde mu ambulance kuntwala ensambya gye nafunirako obujjanjabi leeta ne banzijjayo okuntwala emulago esebo sebo wasuza otya bulungi sebo otya sebo bitambula bitya si bibi mayisi twalibuuzizza naye Uganda wano ne bwe bambeera eti osooka kukola ki munnange embeera eno tugibasaasideko sijja kukwetolooza kuba omulwadde situwagala mumalira nnyo biseera tweyanjulira erinnya ndyoke nkubuuza ebyange amanya gange nze Hadali Andrew ndi mutuuze kuno ku Namuyenje okuzaala nzaalibwa Butaleja district n'emirimu gyange nkolera Buyogerere wano ge makaago esebo omukyalo ono enkolagana yammwe eriki n'omukyalo ono omulwadde omukyalo ono omulwadde ye mukyala w'omaka gano ye mukyalawo awo nkutegedde bulungi nnyo okay kaakati omukyala abadde ayogera n'aŋŋamba nti yakutegeezaako ng'amaze okukubwa essasi katutandikira awo nali ku mulimu ebuyogerere saawa zaali nga ennaku z'omwezi 18 Novemba saawa nzijjukira bulungi zaali saa 12 n'eddakiika 9 omukyalo ono nankubira essimu n'agamba ki nkubiddwa essasi namugamba ali kukwatiddewa nagamba ali nkwatidde wano wa eseeta konze koze nti yakola ki bakuvuge kubaawo tewaliwo ki eseeta osiibwa tewali ddwaliro lyemanyi obulungi wawula yeggayiriro oyo wa baasi akukkiriza akundekerewa mu ddwaliro ly'enamirembe wali emukono era ekyomukisa omulungi neddereva naye namala nankubira agamba omukyalo ono agamba mukyala wo gwe bakubye essasi limukwatire mu baasi yange konza annyamba omudusewa omanyi balinga omutwale mu ddwaliro emukono waliwo eddwaliro eriri ku main liri opposite sombe njamusanga awo kanzije era nembukira bodaboda immediately nempita mba ninnya eseeta nga wabi nnyo nga amasasi gavuga tiya gaasi kati nensalikiriza mu kyalo eyo ne bodaboda ne tuyiteyo emabega nenzija nengwirawa nga ku poliisi we nafuutukiramu ku poliisi awo ne tuconnectinga ne tuka ku ddwaliro omukyala naye musanga awo nga bamutaddeko ki ecupa y'amazzi era ebifaananyi birina bye namukubako awo nga ekiwundu kinene nnyo kati ne bakola ki ne tumutwala ku x-ray yaawo ne bamukuba x-ray n'endala bagita pelvic investigation kati ne baŋŋamba nti omukyalo ono aweddemu omusaayi ate tetulina musaayi wano kakati n'olw'ensonga eyo tuli kurefaringa omutwala ensambya immediately ne bambuza olina ssente ez'okusasula ambulance ne mbagamba nalinawo ku ssente ntonotono awo mu nsawo ne bampandikira ki biiru bye bakozeeko awo mu dakiika entono ezo bye bakolako ne ambulance nenkola ki nensasula ne batuwa omusawo ne tugenda wa ensambya kati bwe tutuuka ensambya twatukawo nga abantu bangi bagenda batuukawo awo ensambya
tutuuse ensambya ndowooza zaali ssaawa nga 3 ez'ekiro. Kati ensambya ne tubeera awo ne bagamba katukole test student test. Basooka kungamba olina admission fee $300. Admission fee. Admission. Ensambya. $300. Abantu bonna abali batuuka ensambya mu kaseera ako ng'ekyo kye kibuuzo kye basooka okubuuza. Bw'otabeera nazo gamba genda. N'olwokuba bano baali bampada assurance nti ensambya gy'ogenda okusanga omusaayi kuba omuntu neetaaga omusaayi immediately n'enguma n'ensasula $300. Ne batandika omunaazaanaazaako awo ne batandika omukolakola kwawo ne baŋŋamba nti waliwo test endala gye twetaaga okukola. Ne bagamba twagala kola x-ray. Ne bagamba x-ray twagikoze era Yiino. Ne bagamba eno teri kiriya tulina okukola x-ray endala. Ne badamu ne bakola x-ray ne badamu ne bakola n'eyo pelvic over investigation. Zona nzirina. Ne bakola ki? Ne bateekako awo eddagala ne batuwa ekitanda. Kakati ne batugamba omuntu ono tali kussa bulungi, omusaayi gumugenze mu mawuggwe. Ne wabeerawo tube gye bamufumitamu mu mawuggwe ejjemu omusaayi. Ne tubeeraawo kati nagenda okulaba ng'ensambya we nawuzanga ku ky'omusaayi guli olettera muteeka nti sooka olinde waliwo bye tukyanoonyereza. Bagamba omuntu ono yeeta kati results zifulumira. Ojjukira buli kye bakolanga nga results bazifulumizaawo awo, bafulumya ebifaananyi mangu awo, bafulumiza essasi balirabye ne fragments biki byonna. Bagamba omuntu ono omusaayi tujja gumuteekako naye group ye teguliiwo, si mwangu gwa kufuna, tegulabikalabika. That is O+. Kati ne tukeesa obudde ne bukya nga muli nsambya. Tuli nsambya. Njukira tutuuseeyo ssaawa nga 3 ez'ekiro ku Lwokusatu, tukeeseza ku Lwokuna. Kati bwe tuba tutuuka ku Lwokuna ku makya ssaawa nga 2, badokita bali ab'ekiro ababaddeko ekiro ne bagenda. Abadda ku makya abatuuka nga bakebera ku bintu bye, ndowooza baba n'aleeta omusaayi nga bagamba omuntu ono tulina test endala gye tukola ki gye twetaaga okukola. Konze test nti waliwo test gye twagala okukola, olina $57,000 ya $57,000. Ne mbagamba sente ezo sizirina. Kakati ne wabeerawo ki gwe nakubira ne mubuuzaako nti biriwo ekinebwetu bagamba, n'aŋŋamba nampa amagezi n'agamba omulwadde oyo kola ki muggyeeyo ensambya omuleeta e Mulago kuba ensambya tojja kusobolayo sente ze baagala kuba mu ddakiika ezo zokka okuba ssaawa 3 ez'ekiro ze tutuuseewo paka ku makya twali ensambya batwagaza tusasudde $1,000,000 ndowooza nga 6 ndowooza few hours. N'agamba komawowa omulwadde musaba ki ambulance omuleeta e Mulago. Era kinakola nasaba ambulance ku ssaawa 3 ez'okumakya naye navaayo ssaawa 8 nga tebawandiika bbaluwa emusiibula twetolooza awo naye ng'olaba omuntu ng'ali mu bulumi. Ne tugenda e Mulago. Bwe twatuuka e Mulago twatuukira ku casualty nga wali packed ng'abantu bangi kuba n'Olwokuna olwo Amasasi gali gavuga nga ambulance ziyiwa wano buli kaseera. Ne tubeera awo ne batuligestalinga okugenda okufuna ekitanda kuba awo twatuukawo ssaawa 9 twafuna ekitanda batutwala ku level 3B ssaawa 5 ez'ekiro. Mu mupya omukadde batwala mu mupya. Njukira omupya ali under renovation naye bagenda ne batereezaawo awo special for that ne bakuŋŋaanya abakubi b'amasasi bonna ne batutwala eyo. Kakati bwe tutuuka eyo ne tubeera eyo bakola treatment yaabwe bateekako obucupa ennyo nga bateekako pain killers. Ne tubeera eyo for full week ku LB3 level 3B. Kakati ne mbuuza wano tulikola ki ffe ekyatuleetesa. The following day twasobola okukola ki okufuna omusaayi ne bamuteekako omusaayi. Kakati bamuteekako omusaayi ne tubeera tumala pati y'omusaayi ne tubeera nga katulindirira ekyokumuggyamu essasi kya ddi
ne tubeerawo naku 2, 3, 4, 5. Abantu abali awo bonna abakubi b'amasasi nga amasasi be bana begatakwata mu points enzibu ge bakubanga amagulu bakuba mu mikono bwe batyo nga betulinaawo. Kesi za ebiseera ebisinga nga gayitangamu buyisi bali kunaasinga biwundu naye lyaffe biwagamire mu kimunkizi. Paka ekyatuuka ne bagamba nti naye omulwadde ono ye tali supposed kubeera wano. Ali supposed kubeera ku spinal ward eri mu mulago omukadde. So wiiki namba nga tugimazaawo ne batutransfaringa wiiki 2. Ne tugenda ku spinal ward. Kakati bwe tutuuka ku spinal ward badokita ne beekebejja ne bagamba tumuuzeeyo tumukole MRI test tukole ne CT scan. Ne tugenda kuki netumutu ne batambira ensi netumuta kumwayo ebintu by'emulago tebibeera wamu, kino kibeera eri kino kibeera eri ate ono mulwadde waki tasirikika mu kagaali teyenyeenya wakubeera muki mu ambulance nakatanda. Ne tukira ne tukola ezo tests zonna. Bwe tumala ne tuuza tests zonna ze basabye nga tuzifunye ne tuzibawa. Ne bagamba twetaaga okukola HIV test, twetaaga okukola tests zonna. Nakola tests nyingi. Simanyi tulina okukola ziri awo mpandiike covid buli kimu tests ne ziggwa. Bwe ziba ziwedde mmanyi nti kati tugenda kola ki, bagenda kola operation. Ne bagamba emulago teri oxygen. Ne mpulira obuzibu. Omuntu yakubwa essasi ennaku z'omwezi nga 18. Kakati weeks 2 zikonye doza 14 days alina essasi alumizibwa nga nteeka ku pressure nga wamanyi obulumi naye nga tewali kikola ki tulina kyakola tewali kyakola. Bwebagambako abasawo bakambwe bazibu naye earlier on nga batujje ku ero batujje eri kale mulago mpya batuleese ku spinal cord. Batujjeyo nga the foreign day minister Wagira minister Kaduchu era nga bamaze kulabikako ku TV nga bagamba balwadde tebali kufiibwako. Jjukira bataleyo statement ti government ya releasing funds nyingi era abantu tuli bakolako bulungi tuli batreatinga naye nga nze eri neegulira eddagala kwegamba ekyo kye kisinga okulumya nti n'omuntu yandigenze n'akusondera kuba n'akuyamba agamba affe gavumenti twawulidde yalaze ku TV n'amawulire zonna ng'ebawadde sente mpitirivu. Kati bwe twabuuzanga abasawo sente ziriwa ze mugamba nti ki bagamba bamukyalinda sente za gavumenti mulinde naye ffe tetunaazifuna eno. Waawula eddagala liri ne lyetaagisa genda ogule. Era nga ngula eddagala buli lunaku lyebaba beetaaze ndina kugula ddagala era nga li6. Kati kyeva olaba kyabitinga mindsi zange omukyalo oyo deputy executive director wa Mulago Hospital n'agamba let them produce evidence ng'awakanya minisita ngazze. Nensaba minisita ngamba naye omulwadde wange ono mwandinfuliddeko nki special room kuba kesi yanjawulo buli kaseera akugamba nkyusa wali wano. Ebyo byonna byonna baazimula bizimule. Omulwadde wange n'abeera awo mulimu akantu kamu nga kakateni kemujja ne mubiika ku mulwadde nga mwagala omukyusa. Wodi namba yonna kali mwaka kakati jjukira oli abali kukyusa owuwe nooli kati ate ono ye ali kulumizibwa waali era ne mbivaako omulwadde wange n'afukanga TV ngamba n'omukyusa kuba waba ndi bubi mba sigenda kulinda kali akataano bali bakadina omukyusizaawo. Ne tuguma ne tubeera awo omukyala bamoperating olunaku lwali Lwakutaano. I think it was exactly 2 weeks plus 2 days. Ne bamoperatinga ne bamugyamu essasi naye bajjamu essasi limu ne balindaga ne ka fragment kamu. Kyokka wali x-ray eraga nga bu fragments bungi oba ogirabye. Maziteeka gundi yesu. Eraga fragments nyingi naye bajjamu essasi limu ne ka fragment kamu kokka. Nengamba kati buno bwonna bujja kubulirawa bujja kubulira omwo mu nnyama abo tugamba nekiri negamba faawo wetukomye wetusobodde. Nengamba naye kati bayite mwagambye temusobola omulwadde netumutwala ki awantu awalaba n'asobola. Does it look like this? Is it this? Yeah. Because I have a picture here. Yeah. Eraga
But when you check that picture, you can see that there are so many fragments. There are so many. Waliyo bungi nnyo. Yeah, but they removed the blade plus one blade fragment. I think this one here. So that was that. Kati bamala okujjamu ne batugamba era bwe bava mu theatre bwe bati n'eddagala lyennyini lyetaagisa okumuteekawo nga buli mu theatre. Nibagamba genda ogula eddagala lino mangu mangu. Lyali ddagala lyali lya mitwalo 16 n'ekitundu. N'engenda n'erireeta ne bamuteekako ng'alina engeri gyali yakitinze ng'azzeko nga baboze ku mikono kunagamba yangu ogenda ogula eddagala lino. Nenziruka n'engenda n'ereeta eddagala ne bamuteekako n'agenda baboze ne zigenda zimuvaako nga zikkaakana. Ne tubeera awo for a few days like 3 days ne bagamba mmwe dozi yamwe yaweddeko muddeyo ewaka. Naye ng'omuntu gwe bagamba dozi yaweddeko ekirwadde kivaamu amazzi kikyatoonya awantu tewanaakala obulumi bweyongezi bagamba mugende ewaka. Ne bwe munaabeera wano tewali ffe twamaze muddeyo ewaka. Ne tubeera awo tugezaako okunoonyako ku buyambi tulowooza waliwo abafaayo. Minisita bwe yajja yali azze kukola ki? Minisita wajja yajja kukebera ku reports zaali kuba eggulire lyali lifulumye ku NTV nga ligamba abalwadde bali kuvundira awo tebalikola baki. Minisita ng'ekimuleese aze kuverifyinga kituufu. Kati minisita wajja njogerako naye nze pasoni nasaba okwogerako naye ne mugamba minisita muno mu ddwaliro muno sitegeera kigenda mu maaso kuba omulwadde wange ono mbadde nsaba banfuneko special room we mbamuteeka nga gamba ED oyo mukyala deputy ED ng'agamba special rooms we ziri under renovation tewali ziri eri mu mulago mpya mulago nkadde teri special rooms. Ekyo nenkola ki then reasoning endala waliwo dokita omulala yagamba nti ate bwe bamuteeka mu special room abakola ki atukalubiriza okugenda okucekinga kuba twagala n'abeera wano kumpi ki ne banne. Ekyo nenkola ki nenkima amazzi. Minisita ne bamugamba nti kuba minisita ekisonga egyamuleta kujja complaints n'abantu ze bagambye nti beesasulira ki ssente bagula eddagala. Oli n'agamba nti ki producing evidence oyo mukyala. Kakati wayogera bw'atyo nange nali sikifuddeeko nga risiiti sikola ki sizitereka. Kwe kutandika okutereka risiiti zino ze musanzewo zeeninawo kuba evidence twali tetugirina bo nga bagamba they give us everything. Naye ng'emulago kyennyinza okugamba waliwo ebintu ng'ebyo bye nalabayo eri ku B level 3 kye nalabayo nti baali batuprovidinga n'amasuuka gaabwe naye nga already ffe twali tunawo amasuuka getuze nago. N'ekirala obuugi bubeerawo n'emmere ndowooza zeezo naye ng'eddagala teri muntu era bwe muba mugenze nga munoonyereza mugenda mujja kusanga abalwadde bangi. Omulwadde n'akugamba teyagula ddagala ajja kuba alimba. Eddagala twagulanga liggule. Njagala okutegeera esebo wano era njagala okukifuna ku ggwe intervention ya poliisi. Nakitegeddeko nti poliisi yakola ki yajjako wano nejja. How bajjira ku ki balaba mawulire mwayogerako nabo how do they make it here okujja wano omulwalire twakomawo wano ku Lwokuna oba ne bajja ku Lwokutaano. Naye olwokuba ebiseera ebisinga nali mbimalidde emulago eyo okukuba essimu kwe kutuuka ndowooza ne bamukubira ssimu ssaawa nga 3 ne bagamba nze Asani Kasinji oba Businji eyamukubira essimu n'amugamba ali kujja kola ki okumulabako amulagirire. Kakati nze saaliwo. Poliisi we yajja yasangawo omulwadde ne brother we waliwo oyo brother we gwensuubira nti ndowooza yakoze ki yayogeddeko naawe agwaddako mukulu we be yasangawo. Kati nze in particular sinza akugamba nti omupoliisi ono oba oli be bajja wano era brother we yaliwo n'ayogera nabo ne boogerezeganya bye baayogera ne bagamba nti kati mbu kye baamugamba bajja ne bamugamba nti va mu mawulire kati omulwadde kati tuvuddeyo tuzze twagala kumutwala mu ki tobyogerako kati toyobyogerako. And that was a Friday sijjukira naku za mwezi but what I know
titwakomawo wano ku Lwokuna, ku Lwokutaano ne bajjawo. Kakadde story eyo we tuva ku Friday ku Monday nendaba monitor nga egwandiise nti omukyala yakuba amasasi mu nkizi bali mutwala bweru okumutreatinga. Article yasembayo kufuluma monitor. They are flying her abroad for further treatment. Kakati kirabika awonze wenkoma Ennyo simanyi kati simanyi blaza waki wa Justin wa watu se watufu wawe nalaba story eyo Amawulire namba ndoza bali mutwala naye kati okuva story eyo yafuluma mu December yiri kati saawa zino eteko kubanga story eyo yafuluma around 18th or 20th years before 20 years story we yafulumira big case ngeno at least bandi bade bakoze ki naye kati basuubiza busuubiza oyogera ku story ya monitor front page. Is it that or that was the first not one? that one. Yeah, okay, I'll see it, don't mind. Yes, story mweri endala egamba nti woman who was shot in the spine to be flown abroad. So story nani yagiteekayo? Story eyo is it you? Bo bebalabika bagenda ne bagiteekayo kuba story ffe gye twateeka nga waliwo omuwala ngeri yakola ekifaananyi kye ku headline bali bamuyita Nobert Atukumba yeyajjanga mu ddwaliro eyo n'atuwa interview n'agenda n'ateekayo story ezo. Kakati eyo nagenda okulaba nga reporter yali mulala yali musajja nekindaga nti bo bwe bamugambye awandiike bw'atyo ate no batugambye nti temuddayo mu mawulire kati bo ne bafulinga ensi nti ki nti tubali mu kikolako they are flying abroad naye ne batusilence n'ogamba temuddayo kudda mu ki mu mawulire era tetuddangamu kulabika ku mawulire tusirise ate era temuddangamu kufuna buyambi era tetufunanga ne bwe mwasirika weebale kati we bajja wano Justin bamuwa emiliyoni y'essente nti awo gira ogulangako obutunda nga bwe tubikolako. There was no documentation eyaliwo nti badocumenti nze kino oba kiri and he went. Kakati simanyi embeera ng'eno emergency ey'omuntu ng'ono nsitula nenkyusa nenziza wali nenziza wano nenziza wali bwentyo wakowa mu nyumba ne mugamba kankutwaleko omutera nensitula akatanda kalamba. Kati embeera eno wenewe banga bakumutwala omuntu aligenda ku patent alina kutegeka akola appointment naki kuba bagamba mukole ku travel documents ne tuzikolako immediately yali talina passport ne tugikolako byonna ebyo ne tubiteeka nga tumanyi I think by next week bajja kuba bamutwala mu ddwaliro. Nkati embeera yeyongera kubeera nzibu. Bangambye muyina payments kutunuulira how much the hospital asked for. Byonna nga weebiri njagala kutegeera how did you contact this hospital in India lyo mwalifuna mutya okulicontactinga libabuulire nti lijja muwa ddwaliro lino mukooyo lwakuba mwaze nga tetutegedde nandibadde mutegesa akoleyo mu kibuga yasinga okubibeeramu bino Ennyo yabitegera obulungi kuba ye yacontacting eddwaliro naye yalifuna yangamba ba ena mukwano gwe yamubuulira ku ddwaliro eyo nti oba balina omuntu wawe ne bamutwala eyo ng'alina has a similar case si yasasi naye nga lisobola best hospital oba mu India eyo okola kuki ku spines baweereza email balina ennaku ze batuwadde nti tuba tetugenze kesi yatuba tebajja gisobola babawadde deadline nti singa deadline eyo temugituukako ojja kuba kiba kiri out of their hospital tebasobola kiba kiri waasi. So ebintu ebyo we needed to share the email with those people who are saying tibalina okubatwala muki we need to share it with them bategeere nti hospital egambye nti singa kisukka bwe kiti aba tukyasobola kukola ki Dennis yasharinge nabyo yabagambye anti ngamba okuweereza n'abano bakasinja and so on. Karate bamaliriza alowogera nabo ate bagamba bakutwala Kenya ate mawulire bateeka mu India Kenya byagamba okuntu anawo tebankwa
so somehow olaba very interesting. Oyagala kutegera ku kikudwaliro lino? Naye gino eddwaliro ndowooza nja kuwa. I'll give you this paper. Ogende nayo olabe kuba process nyinza utasobola gikunyonyola bulungi. But of course already mwafuna approval to that hospital. Nebakkiriza okuba admitting. Neeragira negundi ya embassy okutuwa ki visa mangu because emergency, we are going for an emergency. Naye kati Nyabo wasuza otya? Bulungi ssebo. Otya nno ssebo. Ebintu bitambula biti eno enamayenje. Namuyenje. Tebitambula bulungi wano ewaffe. Omwana wange okuva yakubwa amasasi. Omwana wange yasanyalala okuva eno mu kifuba mpaka eno wansi. Omwana tukyusa mukyuse. Buli kimu ekintu kyalina ku bulamu eno waggulu mu mikono bwe wati. Okutegerako we kuli kuba omukono agukola bw'ati era omukwasa ekintu n'akikwata. Naye ng'okuva muno gwe mutuukirira. Tukyusa mukyuse. Wano we baatusiibula e Mulago. Dokita bwe eyamugyamu essasi. Yajja nalyo bulungi nnyo. N'angamba maama nti omukazi tokuma kuzaala. Lwaki essasi lino oliraba? Lino essasi lye tujje muwalawo kwaliko n'akatundutundu nako n'akatulaga. Naye waliwo obusigaddemu ffe nga ffe okutegera kwaffe tetukulina kusobola bukwatako. Kati e Mulago wewe obadde onnyonnyola nti yatuuka ne bamutwala okumugyamu essasi. Kati bwe yatuuka ne bamutwala awo awasooka ne tusooka tusulawo ennaku 2. Awo ne batusindika mu Mulago omupya eri. Nayo twamalayo ennaku ng'essasi tebannaliggyamu. Era nayo ne bamala. Ennaku nga mmeka nga essasi likyamuli mu mubiri? Tezaawera wiikisi 2. Essasi baali mulekamu wiikisi 2 n'ennaku 5 nga ki ekibalemesezza odijjamu? Nga obukugu tebuliiwo, tebunasasula ssente, abasawo tebannasalawo, kyali ki? Nze wano nga bakyamujjanjabanga bo. Baasooka okutugambako nti engeri gye lyakoonye simanyi kaki mugongo. Nti bwe bagezaako kulaba nti banaasobola okuba nti balijjamu. Nti naye engeri gye bali mu kugezaako bwe banaaba balabye nga tebajja kusobola. Ne batugamba nti bayinza okulimulekamu. Ne bamuwa ekiseera okumala ekiseera bo nga bo ne balaba teba banaasobola okusobola okuba nti balimugyamu. Kati ffe naffe nga bwe twali abalwadde nga tulina kulinda badokita kye bakoze eki kyebalagidde. Kati era ennaku ezo bwe zaatuuka ne basalawo okumutwala bali mukole ki bali muggyemu. Era bwe baali mugyamu era ne bamukomyawo bulungi.
era ne dokita n'aŋŋamba yennyini n'aŋŋamba maama nti omukyala takoma kuzaala nti omwana wo yakosebwa nnyo, omwana wo tagenda kuddamu kutambula era omwana wo ogenda kubeeranga ng'okyusanga mukyusi. Nasooka n'ensirikamu olwamala ne muddamu ne mugamba nti kati tukoze tutya. N'aŋŋamba nti dokita yennyini oyo n'aŋŋamba nze obusobozi bwange bwe nasomerera okusobola ekintu ekyo kye mukozeeko essasi lino lye muggyemu nakano okalaba nti naye ebisigalidde okuggyako nga mulina obusobozi kuba eriyo bannaffe abatusinga nga kubanga India nti bwe muba mulina obusobozi ne mufuna ssente mutwale India basobola akakasigalidde okukamuggyamu n'asobola okuba nti addamu okuyunga n'atambula nti naye bw'onookoma kuffe dokita yennyini bw'onookoma kuffe kye tukoze nga ffe nga nze kyenkoze nti omwana wo agenda kubeera bw'atyo kyuse nga mukyuse ositule musitule abeere bw'atyo. Awo n'ensooka nzisa omukka gwe mbala nga gwe gwali ogusooka oba gwe nnyinza okukomako. Kati awo ekyasembayo okumugamba nga dokita ne mmugamba nti kati ssebo nti okutegeera kwaffe kwonna tukukola lwa kisa kya Katonda. Kakati ebisigalidde ggwe nga mu kumanya kwo bwe kukomyawo. Kati ebisigadde katunuulire Katonda kyagenda otukolera. Bw'anaatuwa obusobozi okweyongerayo bwe tunafuna obusobozi. Era dokita ne mmugamba nti twasuubizibwa pulezidenti waffe Muzeeyi Yoweri yamanya obuvune obwatuuka ku bantu n'abaafa naye yeeyama okutuwa obuyambi bwe tugenda okutunuulira kati bw'atuwa obuyambi tumutwale India bakwate ku mwana wange asobole okuddamu nga bw'abadde omulamu kuba kati sijja kusobola kubeera na mwana nkyusenga era mulabye nkyusa bukyuse n'amagulu gaggwayo dda. Kaakati awo ekyo ne tukimala bwe lyavaamu kakati ennaku bwe zayita ne batusiibula. Kati bwe batusiibula kye twafunamuuko ennaku batusiibudde emulago ne tebaatuwa nantambula ambyulensi ereeta nga tasobola kutuula. Ne tusooka kati olunaku lwe batusuubuliddemu ne tulufiisaamu tulabe nti bayinza okutuyamba gigira. Naye Mukama n'atuyamba ne tugifuna gye twagiramu ne tumuleeta wano. Mwe mwagyenoonyeza entambula? Ffe abagyefunira kubanga bo bali ekyabwe bo baali bakibaze nti kyo bo batusiibudde. Kati bwe twagifuna ne tujja era bwe twatuuka wano era bwe tuli kati tuba tumaze ku nnaku tuba tuli awo nga abapoliisi bazze. Kati sokisimbe wakati wali eri biruzi z'omu ddwaliro nga muli mulago nsambya luddawa ani yali azisasula? Eyali azisasula ffe bannannyini mulwadde abeesasuliranga. Ne bwe mwatuuka e Mulago? Essebo. Nkitegedde. Kati wano mumaze okumuleeta mutuuse ewaka. Poliisi tuba tumazeewo ennaku 2 lumu. Okay. Poliisi nga batutuuseeko baali 3. Nga bamulaba era nga tubannyonnyola kubanga kati nze nafuna obuvune bunene lwa nsonga kubanga ono muwala wange yabadde annyamba abadde aweerera abaana bange nina abaana bange 3 babadde ampeererera era ekyannyamba 2 bali mu kyamusanvu kati kino kigenda omutuukako we bagambira abaana okuddayo yali amaze okutoola ssente ez'okuddayo abaana bo era senga baali tebannaddayo babadde tebagenda kusoma anti kati kaninde kati ekigenda okuddako kuba kati bagenda kuddayo abadde asomesa owaaba ekyomusanvu 2 babadde atoolera school fees noono gw'olabye naye yamutoolera school fees naye abadde lwakuba bo babadde tebasoma ali mu senior 1 bo tebabagamba kuddayo be baana bange abo babadde annyamba ate bali abalala oli mu mwannyina we yanyamba ku balala ne ku bano ono yababaddeko. Kakati poliisi bwejja ng'emulaba nga tuginnyonnyola ebyo era nga batugamba mu buntu ng'abantu abakulu nti tugenda bikolako kubanga baali batuleeteddeko n'omusawo w'abasirikale nti nga naye bwalabye nti tugenda kikolako
era tujja kudda tulabe nga tumutwala jjanjabwe bwe bajja essebo wano ewaka okumulaba bwe bajja n'omusawo bajja basatu ng'owokusatu musawo ow'abajaasi afune obukakafu kyebaali baagala okufuna obukakafu nti n'omusawo oyo alaba omulwadde bw'ali olukati bazze kiki kye bajja okukola bajja kukola ki bajja nga bo okufuna obukakafu ku mulwadde bw'ali nakyo ekyetaagisa ne batuleeterayooko ne batuwaayo n'akakadde kamu titugulire omulwadde ebyokunywa okusinziira ku bifaananyi bino byendaba emukwano waliwo eyajja ng'ayambadde kibomboola ky'amagye yoyo dokita w'abajaasi yatugamba nti oyo ye dokita w'abajaasi ne Hassan Kasinje mulaba wano azze waliwo n'owookusatu obaani yali akutte essimu wano naye kale ekyabaleeta okulaba mbeera ye bafune nabo obukakafu kuba omuntu bw'oba tonnamulabako owulira buwulizi of course tolina kyoyinza kukola nga tofunye bukakafu otyo kati bajja ne bafuna obukakafu era nabo bakyerabira era ne bamulaba nti omuwala ali bubi mpulira era ne batuddamu ne batugumya ne tuguma ne bagamba katugende tubikoleko era ebyomutwala India tujja mutwala fe era yatubuulira omwami oyo gavumenti egenda kikolako ajjanjabe era ne batubuuza ebya passport eyiye yali weeri kati ne babuuza eyange ne bagamba kati nga bwekitegeerekese neyange ngenda gikolako era neyange nagikola ki so bwe bajja balekawo ekisuubizo nti okusinziira mu mbeera mwe tumulabye tujja mutwala e India basinziira ku ki basinziira ku mpapula ze bamusanga nazo oba basinziira ku musawo waabwe gwe bajja naye ekyo kyo basinze atugamba tebagenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga nziramu okutambula oba ennyini ne babyogerera okuva mu kamwa kaabwe nebagamba era bagenda kunoonya eddwaliro wabweru wa Uganda bantwale bankoleko nziremu okutambula nzizibe obulamu bwange n'eddembe lyange bagamba kaakati olwedde twali tulina eddwaliro etwali tunonyeza bansembereze microphone eddwaliro liri mu India just take out eddwaliro eryo liri mu India kuba documents tujja zibalabako nga buli kimu batulaze bo bali batugize engeri y'okunkuddamu okunkola surgery bo kuba baali bagize okusenza ku documents zaabwe nga beeyamye bo baali bajja kunkolako nkomewo nga ntambula nga buli kimu kiri bulungi nga bakikozeeko naye nga batusabye ssente zeffe ze tutasobola era ne tuzigamba abaami abo ne bagamba kati bo tebagenda kunoonya ddwaliro basaba ssente meka abayindi Abayindiya basaba emitwalo 375 ejja ddoola kate ffe tetuzisobola naye gavumenti ne beeyama abakulu bano abajja tibagenda bikolako kati we twabalaga empapula ezo nabiki ne bagamba tebagenda nnoonya ddwaliro ddala wabula bagenda kukozesa eryo lyennyini bagenda processinga bayogere nabo bagire balabe nga bantwala nfune obujjanjabi naye okuva olwo we babeeyama nze sirabangawo kintu kyali kikyuseeko kuba ssaawa zino okuba we bayogera bwe beeyama ne bakugamba batwalako balabako ku travel documents oba passport byonna ne bagamba maama nti naye ateeketeeka ebibyo yesebo ne mubiteekateeka buli kimu ekyaffe twakiteekateeka mwakibawa oba mwakiteekerateekera wano ne mubalinda okudda tewali kye batamanyi kubanga oli brother wange abikolako tewali kye batamanyi kubanga era ffe tubadde ngaawo nga tulindawo nagaa nti kaninde sanga banaakulira ne bagamba nti mweteeketeeke enkya musimbula naye ndi wano ku ndiri obulwadde bunnumira wano obakubira essimu bakugamba bino ate erindako ate waliwo ebbaluwa egenda eno ate tetunnaba ate ezo stories zetuli paka ssaawa zino naye singa abadde muntu waabwe abo bennyini abajja okundaba naabo bennyini abali mu ebyo ebintu ababikolako nga yali wano eno
sisuubira nga bandibadde bamulinza ebbanga eryo n'okusinziira obulumi bw'empulira kubanga ab'emulago tebalina kinene kye baakola banzigyamu bujja ssasi kyekintu kyokka kye bajjamu naye ebisigadde tebalina kye baakwatako. Yiika nkubuuze bwe baakuggyiramu essasi awo ng'oluuzinza okuwulira ebitundu byo byonna ebya wansi essasi we lyankubira mu mmotoka wasembera we nasembayo okuwulira wansi mpaka kati paka saawa zino mpulira oli ne waaba ankumiddeko omuliro n'agukumako ne waaba aleese ejjambiya n'antemako okugulu sisobola kuwulira esebo mpulira kati wano mbadde njagala munnyonnyole bwe bajja basinziira ku ky'okuwaayo akakadde ka ssente baakalekanga upkeep baakakuwanga kaddwaliro compensation kuze wali okozesezza teyali compensation kuba siyinza gamba nti compensation okusinziira ku ssente ze twakozesa tekisobola kubanga kaliwira nga kakadde ke basasudde baŋŋamba mbu ssente mbu tujja tugulamu mbu tugulemu obutunda naye obutunda ku muntu omulwadde nga bwe mundaba obunyootya ne bwe yalibadde nga bo be bali waneeno ku ndiri nga nze gye ndiko tosobola kubanga oli mu bulumi buno n'ofuna maanyi ga butunda kitegeera baali bazzeemu ne baweereza obutunda obuwera obwo bwe bukyakola we bukyakolera kati waliwo okusuubiza kwonna okusuubiza kuno kwe baakola kuli mu buwandiike kuli mu bigambo oba balina ofiisi gye babakwasa nti eno gye muba mutambula mugende okusinziira kuba ebyo byonna ebyokwogera nti tujja mutwala birina okubaako obisinziira oba tugenze kikolako oba alina okubaawo obuwandiike obugamba nti omukulu yajjako wano n'akola ekisuubizo tewaliwo dokumenti yonna evudde mu poliisi oba mu abo bekikwatako Tuwa document kibaatuwa. Tulina document kibaatuwa. Okuleka kale bw'okutuwa enamba zaabwe z'amasimu. Wakati gwe tutera okubira nze gwe ntera okubirako mukulu afande Hassan Kasenge. Kwe nkubira. Namubuuza nti munnange bye mwansuubiza mwagamba okuntwala mu ddwaliro. Tutuuse wa. Ogenda owulira akugamba. Ndimubikolako. Ndimubikolako naye okuva bwe bajja wano nga nakava mu ddwaliro. Omukubira agamba tulimubikolako. Simanyi badde mbikolako paka nga nfudde. Sikitegeera. Mpulira. Embeera ki gye muyitamu nnyabo n'omulwadde wammwe oyo kati? Embeera gye tuyitamu ey'okuba bw'awulira paati awo okuwuliraku we kuli bw'awulira nti asanyaladde n'atuyita nti mujje ne tusitula ne tukyusa n'ebyokumugabirira bino okubeera okuleeta ekintu n'owangaawo omwana omuto ate n'okusuubizibwa kwe baali batusuubiza ne kutumalamu n'amaanyi kuba ekiseera kino kye twogereramu twandibadde ndowooza n'okutuuka twatuukayo dda ng'akolwako naye okuba nange odaba nti mukazi mukulu nnyina omulamba nzitunka wano mu kugamba oluusi kati twafuna ne kagaali baatugamba tugezeeko omugira naye tutunka nawo n'akuba endungu byonna bye tubeeramu nga byonna bya nnaku kubanga omusitula akuba nduulu naawe wennyini maama emikono nagyo owulira otunka n'omulwaddewo kale nga byonna embeera eyo si nnungi kubanga kintu kikulu kyeri gavumenti. Ndowooza twali ku by'omulanga eri abo eryo abo ekikwatako eri omwana wo okubira ani omulanga? Nkubira omulanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti yonna bajjanjaba omwana wange ku buvune buno bwe yatuukako awonyezebwe kuba kati omwana ge yafuuka mulema era ne nkubira omulanga n'abaminisita abakola ku by'obulamu bateekeyo obuvunaanyizibwa nnyo ku ky'omwana wange okulaba nti omwana wange addamu okutambula kubanga yasangibwa atambula naye okubanga kati mulema mukazi mukulu nkyusa mukyuse kale embeera eyo si nnungi naye ng'omulanga gwange gutusiza waya muzeeyi Yoweri Kaguta Museveni. Waliwo pulezidenti we yayogerako n'agamba nti
abo abayina abaakosebwa bagenda kuba batunulwamu. Mwafunayo mubaka yenna ku nsonga eyo? Nedda, tetumufunangako ssebo. Batuuka wakuba Museveni yakyogerako tuwabeereyo abakola ki abatukwana temubalabanga ng'ole si bano be tukugambye abapoliisi abajja tetulabangako. Bali ba Museveni eno yali poliisi bali bo kitegeeza tebatuukanga. Waliwo gwokubira ino omulanga obeere ng'ofiibwako mu mbeera y'obulamu eno. Era gwekubira omulanga ye mukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Kuba yatusuubiza ffenna abaafuna obuzibu kubanga ate obuzibu bwange bwali bwanjawulo nti ne bwe bankubira essasi saali mu kwekalakaasa essasi lyansanga mu mmotoka nze nali nziraka musaba bambi annyambe bonna bekikwatako ababadde bayimiridde mu nsonga yange naye nga tebagitambuza mbasaba bannyambe bambi ngende nfuna obujjanjabi kubanga okubeerawo siina kyensobola njagala bannyambe bantwale mu ddwaliro nfuna obujjanjabi kuba siina kyensobola kukola ankyusa bukyusa sisobola kuwulira nti kati njagala kufuka sisobola kuwulira nti njagala kweyamba kati wano ningange yalemalira wano eno bannyambe nfuna obujjanjabi obusingako wano nziremu okukola emirimu gyange gyonna gyafa bannyambe bantwale mu ddwaliro nfuna obujjanjabi. Ku mulimu gye wali okola wali wakuyambako kati ki ekiri ku mulimu? Tewali gyonna gyafa kati waggalawo. Embeera si nnungi eno yadde n'akamu naye kale n'ekyo tekyetaaga kwogera ayina gwe kikwatako ndowooza aba akirabye kiba tekyetaaga kwogera. Bagambye olinayo omwana wo kati ani amuyamba? Omwana ono ye taata we gw'olengedde wano kati yamuyambako era yamuyamba naye nze bali bempeerera baganda bange kuba we mba nsigadde mwene embeera baba tebagenda kusoma. Of course.